Muziki kwa malaba ngabiri munya agasture yo muna ngabantu pe malaba muna muna nabayimbi banji nyo nganzo kwa MC za wagero bera yo ne MC Cuts mutulindi the next Skype tours and travel kuchitwaletera ngira kusomwezi abiri munya agasi abantu beye malaba I can't wait yeah abantu mugene mu basabule de wata ina kwa nyuwa bachi banje tusobola okula street tuzigala ku very paka mulie I know wale tuzanya Skype za gala buri rugudo buri chimu no inga no nyura bayimbi anyway okuvira dala ino mkampala no banga uchifaba kula nenga Sandra Liana embozi swina nyinji Buterevu without nyo. Wasting time zikirizambu ile ku bantu ku chosen back we have deyo na yokana kunsonga yo mwana we we have yo na mteka yonga mradde banyu mwa vayo ne muogera binji ne tujaji nga ne tugena mitatama ina basendi ne mukata tata wo mwana ya mukolimira mubi na basendi kanga ku mwana ne tandi ko kuloko mpoka bananga muogera bana tu ne twa mufunya ko ne tumuka nenga racho kwa to mwana no brada yo mteka ku social media bwo kwa to swala ku mwana bwa kula tebi agenda okulaba tebi tandi ko kutuswaza wano ya gandi yeti ingabo acho gade na gamba ntimuna isigenda kuswala obrada lwalibwa abaana era nagala okulaga ku nsi omwana wange bikibi ayitamu ebyo mwogera sima tata ya mukulumira temumanyi bye mwogera tata talina buzibu lewo yawona nabawo obuvunanyi natwala obuvunanyizibwa nemba nti omwana wange awonye isomo abogera ebigambo ebyanjwanjwa munange njabasasira nnyo nze njagala kulaga mwana wange brade bwalimu n'okumusasa okw abantu abanjagaliza nabagaliza omwana wange kati kyaino okumanyashozeni beki nti abantu b'oku dunia yeno tubalaga buzibu bwo kati okuvayo okutulaga nti omwana mulwadde abantu bamukolere ki nebamusasira omwana obrade She's not apologetic in any way. Ekyambalo kya sente meka kino kyoyambala? Kya mitwalo nsanvu. Eja Uganda? Yes. Webale kujja kuwagira muyimbi munno Irene. Nabadde nino kikola mwagala nnyo. Nnyonyonyo kuva dadadda. Kino kyali kiroto nade nino okujja. Kiki kyosinga okwagala kwa Irene? Irene alina talent first of all. Nze muyigiddeko ebintu bingi mu talent. Ayimbira ddala si byakwekoza. Then ekirala waddala. Alina okwagala okwaddala abantu tebamumanyi kubanga tebamugezesangako naye alina okwagala okwaddala. Ayagala nnyo. You're going to see it. Okay. Wasemba kulaba ddi Irene? Nambale sinabangako. Guno gwe genda okusooka? Yeah. Mbadde simulangako mbulamu bwange bwonna bwonna. Okay. Kati ky'owesinza okumulabako? Performance ye, eddoboozi lye nawuliranga mbuto nga ngamba Mukama nnyambe luli balumu mu sinka ne ndiwulireko live kyeŋŋenda olaba leero. Okay. Eyaku inspiring okuyimba? Of course. Mbadde nga nkyogera okuva lwe najja. She did. Okay. Embeera eri etya chosen Becky? Embeera nungi. Everything is fine. Everything is okay. Omwana yaraala. Obulwadde obwo bungi bazadde bulumye nnyo abaana bangi era nfunye cases nnyingi ez'abazadde nga baŋŋamba Becky n'owa ng'asula bubi ebifuba bino bigwamu ne bidda eri munda omwana n'abanga agenda okufa bungi babalongoosa ne bigana ne babalongoosa ne biganda best doctors we have here so omwana wange bye byamukwata nange nengezaako nakola surgeries mukaaga So by the time I posted, nawulira nga ngenda kufa ng'omuntu. Nengamba neno nakulu munja kuyimirira mu kamera mbanyumize nti omwana wange yalwala nga no one can understand it. Nengamba let me share with people. N'abantu oluusi bw'ogabana nabo. Oyina nfunye abantu bangi nga bankansolinga. Becky omwana ajja kuba bulungi. N'abampeereza nti n'owange bw'atyo bw'ali n'enguma. Era olwaleero ali bulungi. Ebyo mikisa. Olwaleero ali bulungi. Abadde amaze ebbanga ki nga mulwadde? 1 year and a half. Omwana ayinza okuba nga ebimusumbuwa byewaabwe nga wali toyagala mutaata we. Maama we bw'akunyumiza ku story nti mwana wange lwakuba tebalina evidence na videos. Naye maama we bw'akeera kubakya n'agamba ge omwana gwe wankomya ku ntaana. Abaana balwala enkya n'eggulo balwala. Tuli in good terms n'abantu abo bonna bonna abakwatagana ku mwana. Tetulina buzibu. Abantu baleme kubeera nga judge fool. Mwanika tuluzungu ninalunji. Ekigambibwa nti nno oboolyawo tata w'omwana yali yagamba nti omwana tajja kubeera na mirembe mpaka nga omuwadde because wali wamujjako. No, it's not true. It's not true. Abaana balwala okuva ddi nga mbagamba omwana oyo mulwadde. Tekibangawo kyo nakireeta lumu lwaki olumu olwo lubeerako ebigambo bingi. Nedda bambi abaana balwala ate abaana bafa. Bafa owange nno nga mulamu nze nagenda mu surgeries ezo ne ndaba abaana ng'emirambo gifuluma egy'abaana ne mpulira olutiko lukuyiwa ku mulambo ogusooka n'ogwokubi n'ogamba kiki kino abaana bafa
So kati life ebizibu biba tekitegeeza mbono this or that, yeah. Omwana ali fine, everything is okay right now. Era we mugendako ku social media, maybe you don't follow. But those that do follows, omwana ali bulungi. Omwaka gumu n'ekitundu omwana ali bubi. Yes. Esawa zino wamutadde ku social media okumalanga weeks entonotono nga ali bubi. Kati yateredde, kiki kyamutereza? Nedda mukwano. Omuntu ateeka mwana ku social media nti tewaliyo ddagala mbonnoki. Nze napostinga bupostinzi bulamu bwa mwana bw'ayitamu. Era sijja kugamba omuntu walwala omusujja n'ogamba ne nateredde mu doesn't mean buno oli fine. Oba oteredde mwakatinitini. So yateredde mwakatinitini. Abantu bakujajinga nti lwaki okwata obulwadde omwana omulwadde bwato n'omuteeka ku social media? Kiki kye wali olaga? Abalamu bulwaki tebabajajinga. Naye kale abantu abali ku uncut karakata. Bebale kumpagira banaye abantu bebale abantu banjagala na nafuna amasimu aga love olukundo. I love you all. Makona Brian of Uganda ne chosen beck. Yo nze chosen beck nga no akabi makona. Singa chosen beck yali muwanvu mosinga ka. Eyo size malomanyi mukama takola nsobi gwe kyobo manya. Ngo mwana omwalo yo bana nze mwakala ke chindu chibuyakiriza chali achenyumirizamo. I want to thank you for being a proud mother by the way. Ye muchala azadde amangu na yakula katache jusa asigadde abafuku mulaka le kuwagira mulanga gwa Nadduli abana ba government. Chonna chonna che chiri ya chosen beck njagala munango kongera okusanyukira ko munange bale kujanja ba mwana ne mukama ye bale kusasira. Omwana nawo na bulungi ne nga njogera okukatirize chindu chino. Abantu abali ku social media bonna bonna njagala okwongera okutegeeza nti si buli omuntu akusanyukirako. Si buli omuntu ategeere ennaku gy'oyita mu so tufindinge a better way okuputinga out different stuff ku social media. Kati gwananyiga kyentaddeyo it's about you. Anti era si mujja komekerera mukomyo omuntu kabirire. Bwe tukaawa nga mulusangula amaziga tujja n'essanyu musanyuke naffe. Mufune we mukome ebintu bye muinoteeka ku social media anyway.